nitaka kubuyambi bomwana. Chichi, waliwo buzibu? Eh, webuli ate bunene. Buzibu ki? Omusajja tuli myaka gyejimu. Tuli myaka gyejimu, naye era ekyo tekigasa. Kubanga era simwagala. Mbeerayo naye lwa nnaku, simwagala. Nisha, neegulowooza ndi musanyufu okusasula ennyumba gy'osulamu, nga tosulamu n'abantu abalala. Tikyetaaga kufuna musirikale. Nze kennyini, sobola okwefula omusirikale ne tugenda tumukwata. Ng'ani akwegayirira? Nze nkwegayirire. Bwe wali onkwana, nakwegayirira oba wajja wekka. Nga mwana wani gw'osimbirako amaanyi. Anti ogambye olina amaanyi, kati kozesa amaanyi oggulewo. Okubidde feeke ddoola. Obadde ogamba ki? Ndi mukubo ndijja. Bw'oba oyagala okufuna ssente mu basajja, naye okubanga weefaako ng'olabika bulungi, ng'osikiriza. Ani oyo? Inze. Gwani, toina linya? Nze Leila. Leila? Nze Leila. Yingila. Anangi mwana gwe. Nganza nisokula ba. Anangi nengira wena wochuse. Mwana gwe. Sinzenze ka. Nengira woko zipina matani. Nereba hips. Nengu singa. Mwana gwe. Mwana. Ninga ba kanzije. Kwe kujula be. Kanzije kulabe kwa mnange. Hatu waba mwete mjia tulaba. Oja. Mwete yonge na voti. Tupa tu wagalo bala bako. Na ye. Mnange. Bizibu tekina kuse. Tewe kwa sa mwana gwe. Nze nga zize. Mwana gwe nga wanku nonye. Kiso kolinde. Kachi maino tege deyoja. Nga wazibu. Hii mwana gwe. Omtu goya gala. Tasobola kubula era nzize nnoonyaawo nzize nnoonya mpaka wentuuse mwana gwe mbonebonedde mu kkubo eyo a minute please okay. Mkwano, sonyo wanudemu. Umanye wange wano sifumba. Sifumba nga wabitegira na ye. Bade mva kutumiza kuwali kuchoku dia. Bale itatufani. Kakati nyaku. Bangamba nchi wafumbiru. Bitufu. Mwana kwe bitufu. Nafumbira. Na yele njida kumiake jo. Ngofumbira. Chichi. Bizibu. Bizibu bitya. Omanyi tata wange yagenda ne bamuloga. Bamuloga ebbango. Ne tumutambuza buli wamu. Sente ne zituuka okutuggwako. Naye nga tannaba kuwona. Kati nga okutaasa obulamu bwe. Nga tewali kyakkola. Nga nina kusalawo ne nfumbirwa. Sente ezo ze bangula. Zikole ki? Zisigale nga zimujjanjaba. Kwe kusala okufumbirwa. Kakati Leila. Obufumbo obukake. Obutambuzo otya. Mwana gwe. Si bwangu wadde n'akamu. Bwo si bwangu. Kuba jukira nagenda yo nga saagala. Omusajja namufumbirwa nga simwagalako wadde n'akamu. Kakati sooka mpulire. Omusajja gwe wafuna. Emyaka gyejimu oba be bana abakulukulu omanyi abakulukulu be balina ku ssente ate nga mwali muzeetaaga. Omusajja tuli myaka gyejimu. Tuli myaka gyejimu naye era ekyo tekigasa kubanga era simwagala. Mbeerayo naye lwa nnaku simwagala. Kuulabibwa kwano.
By the Nada Nakutumiza Kucho Kudia, near one of Kaza, Rivich. Casoke Mkabelakuni, and then Komeo. Lady Uncle Wolida, we job a pocket of the two Tibana Bakazi, but driver been made. I was singing about a fumble one. That's right. Ekikazi okimanyi nti okuva we nakitumye emmere ng'ezo otuukayo ng'ate kiwoza mbwate emmere nabeerabidde emmere kati kigimazeewo mpulidde obusungu ntambudde butambuzi n'ekiviira naye tofaayo njogeddeko awo n'omuvubuka wa capati tulina option yomu naye kakakomando kanya kakakomando kakakomando kale wakiri singa ogambye Rolex naye akakomando Natengedaka command to Jackasu. When I to fire, Jogedako no Sajawa Chapat. Aja Katuka no more or dialects. How got so cool? Today we talk on me. Umusaja, what did Tomoa Gala? Ye, a quizard. Mana gwe. Omanye choku tari. Omusajja oli wampisa. Ampisa ng'ekyokuttale kwennyini. Amateeka gokka gali gati. Teri kutambula nga tomusabye. Woba wakutambula, wemba wakutambula katugeze nina gye ndaga. Mba nina okuba nga namugambye nga nnaku bbiri emabega. Asooke yeerowooze oba ananzikiriza oba anaŋŋaana. Okwebaka nina kusooka kumulinda mpaka waakomawo. Oba akomyewo saawa kumi. Oba akomyewo saawa mmeka nina okutuulawo ne mmulinda. Emmere. Teri kumuwa mmere n'otambula simanyanga, obeeko w'olaga, simanya omuwadde emmere ogende webake. Oyina okutuulawo mpaka wamala okulya. Lindako. Amateeka ago gonna gonna nga bw'ogasomye nga gali ku gwe muntu omu. Nga gali ku nze mwana gwe. Era gwe. Ku nze. Kati sooka ombuulire. Omwezi akuwanga ssente mmeka? Ssente zaaki? Ezo uwezo obukozi kuba alinga yaleeta omukozi ewaka. Nkwe tokiraba. Tampa yadde n'ekikumi. Era mbeerawo tampa wadde n'ekikumi. Nze kati ekyo kimpadde eky'okuyiga. Teri kufumbirwa kati. Ngenda kweyongera emyaka gyange kumi. Mwana gwe oli kumi. Yo owa gundi owa capati ali ku kiba nange. Nze mpulira siri bulungi. Ye bannange leero tuli ku kiba nange. Kamukubireko ndabe. Kali. Nyuma nyile ile? Nchichi. Tuve kubandu. Nchichi. Muna alimu kuongela lujicha. Lakina kujena ile. Nenda. Mbu abantu banji. Abantu banji mbubasi mbela ini vichi vichi. Taso alika umudala aku. Chokawe nagenzo kuongela na ya kiliza. Teya gani. Kati tugenda kula bati. Tue ije. Tugene tufune chokulia. Tugene. Nishomanyi, omukuto mugayalo. Mpulira kano kendidde nze nasikyasaana kutambula. Kati omanyi ky'oba okola, gwe gendayo omulabe. Nze ogenda kunsangawo wano. Nnyo tekirabika bulungi okuleka wano eno nga weesimbye. Kati gwe ky'oba okola, kirira eka, ndakusangayo. Talaba nti luli ne wanyi nti ewo wangu wakulaba. Kuno nnyinza obutalaba, ejjukiro mpisizza mu bukuubo bungi. Leka nsigale wano ogenda kunsanga. Kale. Kanyende nyanguweyo, nkusange wano tugende. Kanyangweyo.
Hello? Je bareko baba. Ndi bulungi. Kati baba nina chemba denjagalo nyambe mchitini. Mbadde nsaba. Ba wange wakubirako na kubuzo banazeyo. Omugambe nti ye. Kubanda mulimbye nti nondi eyo na ini nako wenalaze wano. Echo changu nnyo naawe. Iye, wakubugamba nti mumpeko, omugamba bugambi nti nera afulumye muwaweru akube ku namba yange. Naye bambi nyamba tonzita. Kubanga omugambira nti siri ye yaba agenda kunzita. Nyamba buyambi. Kale, neyanziza. Kayo. Ngo yangu yeyo. Aye, this jemba denda ze siwala. Kakati leila program yerichi. Program chiyona. Kale, chentegeza ogena kusula, oba ogenda. Ngenda kusula. Boba ogenda kusula, chitegezo no nino mustopinga. Baba dagena kusula wangu rarele. Ano. Uno gwemba denvo kulaba. Ndoza wachiba chiriwe chitio ndoza ngendo wakuba sandi agade kutataganya programzo. Nenda, it's fine. Yoni nisobolo mungu vida, ajio kusulu ulala. Kuba mwena mwena mikwano jana, date kwa sula kukubu. Kani, ndoza tugene? Money. The solution you nayo na a quick jam of one of a fumble of cake. Over beside your woman and no margara. Umsajas margara and go you. Nay, just in better younger seen at your collar. Vio. Vio. When Viant, she did what Baba began to serve a saint as a bouncer soon. Vio, Joe, quaking one. Bwasaba bazadde bo ssente nga nabo bamusaba omwana. Kubanga obeera obulidde wuwe. Ekyo nno kikola kuba babeera bagudde draw. Naye kati we nvaayo ne nzija ewuwo mba ngenda kukola ki? Kati ekyo tokifaako jangu tujja kulaba kyokino. Naye leila, wetuba tuteseza ngogenda kuduka mbufumbo vo, wajitubele ne wangi. Che chiba chikuze wangi, kubwa ebintu byotambu denabyo. Chitufu, ateni nao ya gedi. Ebintu nazenabyo, esi mjina kasa wongayi. Wajisi genda bugenzi ne parking abintu. Katigwe chobo okola, genda, opakinge, encha, obolu nakula losobola. Oje, tutanike tuwele fenda. Chitofu, kangene paki inge. Na ye, fubo ukulava, anga teba kulava. Obanga bawo, mtamanya waje ulaga. Kari, kubaye lati chiba chirunji ku, kuloza kuchintu nota chikole dao. Kubango mtu omulala ya yandi chikola. Kari, li kangene ngu kutetivu na genda. Kari, bambituka kubunji. Nawe tukulunji. Nisha, ndakaro mbuni la mazima uwa lero. Chichigina masu makati wange nao. Shoga matochimanyu ya garanchi kukulida. Echwa nchimanyu uro unji. Na hewe chwa ngachiliwa echito. Uwa chijuwe tuwa kuze programu dinoku jie uonsu leyo.
Rachi we nazi tuwanzi guli. Wako mponye ni ngano kunguli. Na kukunye kurujiru nisha. Ne kumadini sabuna na kwa kukunye yeko. Nenga tuwanzi guli da. Rachi te wako biesidru. Ate simu ya wadideko. E simu na jukube kujifinda kwa nisha nenga teri yiko. Kwa ze saame. Na ze sawatano. Sawatano? Zembera neba seda. Ngandi mtuduo tunje watu zibu. Wanji? Mbira niwa seda. Nga nga kulide munda mnyumba. Nga unu mtu kugena yu obama. Iji. Tewa ulide mnji. Bwete ya badenzi. Nisha, kupuli leshino. Omusezi asira chilo mutumbi. Nga wantu buna vivasi. Na ye amazimadal. Abantu wama niwa chizula ntoyo gundi omusezi. Chichu watengeza mnjo. Isi nkupuli. Katichu ya galo gama aze musezi. Anyway, it's okay. Chris, wadompi so msezi na emba deno nye kusenteza nyumba. Nyumba chi? Choga mansura wabweru, jia sura mboli juju usasura. Nisha, neguruza ndi musa nifu kusasule nyumba juu suramu, gato suramu na wantu wa balala. Balala? Bani po umanya? Gwechubo umanya, nino bukaka fubu malanti usuramu na mtu omla. Bukaka fuchi. Techini takisa kubo ubele. Katisebo, saze uchi. Nisha, gendo uchime bintu byo, ovirete wangu. Ene nyumba itumala paba bini. Nkole uo uchimwana. Tukolo obufumbo. Obufumbo? Nze nchi abloza kusikati. Mpaka di? Miaka anga kumi. Joka. Kali, kati miaka kumi wejigwa, ngo kuma wangu uchima sendeza renti. Echi? Kurisi? Like seriously, okay, Chris. Wasaze ono ni sente za range. Nga waise miaka kumi. Mbuterevu. Na ye, kanyende. Nyenda kukolo kusala au. Nyete wejusa. Nisha, decision chito gendo kukola. Techine takisa kugamba. Nisha, mbulida, chito gendo kukola. Nyenda nonya sente za range. Ohina zinu onyawa. Ulijojo zinu onya. Hey. Like, which means it's over, eh? We are done. Hey, mbade mfunonya. Kumbe bulijo ya gala, oya gala tuwa ukane ye. Mbade mfunonya kati mfunye na ye. Siri na jendaga. Wendi, sina jendaga, nesente za renti ojeje sasura. Ngone gaili de, uka kumpaka. Ngani ya kwe gaili? Mze mkwe gaili de. Mwabalio mkwana na kwe gaili da, uba wajawe. Katibu lijo chonti tonte geirai. Nere loro gendo laba kala zangetu. Nga mwana wani gosimbida kama ni. After 10 years, mpesente za renti evi achi, evi awa, obi jawa. Nkula gante nyumbo jaji sasula. Like it or not, o jaji sasula. Panelinda was it?
Gwemba dina ya badali kunusungu wa. Doza shaka ya sungarashi. Sibu mwuride. Chari, kasta Tewali wadde n'omwandabye kubanga ekisooka bonna babadde tebaliiyo nga bagenze ku mbaga ate nakozesezza obukujjukujju ensawo eno giraba nagiggyeyo kiro ne ngikweka mu kasuko kati leero we ntuuse okuvaayo just ne baneiba tebandabye na nsawo nvuddeyo bufi ekyo kirungi kati olaba ekyo okuva n'olwaleero kye kigenda okubeera ekisenge ekyo Yes. Take a bag. Leila. What? So what? Jacko and Katon. Leila. Those are proper PMO. I don't papa college. Okusalawo gwova ew'omusajja ogy'obeera ewange. Ate ekyo kirimu buzibu ki? Omanyi ennyumba eno bwe nali ngiyingira nasasula mwaka. Kati nabadde simanyi bangambye gutu. Nabadde simanyi nti omwaka gukoze kikwawe. Kati bayinza ogitugobamu ate nga tetulina nawa kusoma. Kati tugenda kukola batyo. Tugenda tandika okusasula bills ffenna kyenkanyi. Ate bills? Kusasula ennyumba, kusasula essente z'amasannyalaze, amazzi, emmere gye tulya n'ebirala. Nga tubisasula mu kyenkanyi. Kati nze atakola ssente ezo ngenda kuziggya wa? Tukola. Tomanyi na ssente gy'ogenda ziggya. Choba okola kwata ebbaaga yo ogende wa musajja wo gy'ova mu bufumbo obukake kuba kati sina kyonna kukolera NISHA nabe erikozesa NISHA bambi nkwegayiridde tongoba kale nfunire omulimu ngenda tandika okukola bills zonna zongambye ngenda zisasula okikakasa we nkufunire omulimu onaasobola obisasula byonna nga wembuga nja bisasula okikakasa Leila nkakasa obadde weebuza amagezi ng'olowooza mudugudo wa nnyoko zaayo ensawo yo Leila. Tuteseza ngenda kufunira omulimu. Awo genda kubonyambi. Ekisooka. Nagambye wano mwenye sifumba. Ogenda tandika ng'okunfumbira. Onjoleze engoye. Ozigolole n'ozigolole. Ennyumba eno ogiraba. Ojja tandika ng'ogirongoosa n'etooyi ojja tandika nayo girongoosa. Kati nga ompa ssente nga mmeka omwezi? Ngeri gy'oli mukwano gwange sigenda kukusiira. Nja kuwanya 15,000. Neyanziza? Naye sijja zikuwanga. Ate lwaki? Ssente ezo zigenda kubanga zisasula w'osula. Ky'ogamba
emirimu gyonna nga bw'oginsomedde ŋŋenda kugikola lwa luumu eno gy'ompadde osulamu butereevu weebale kuntegeerera omanyi wano ku mudugudu tekuli kya bwereere genda tandika ng'osula awo naye ng'osasulawo naba sikuyambye era kakati nyabo emirimu tugenda gitandikirawo kino ekidamula genda ku luzzi oleete amazzi otandike okulongoosa kweno ennyumba mbadde ndudde nga sigirongoosa ky'oba otandikirako nja kuwa ebirala ng'omaliriza ekyo Leila Soko jeko wano katono Kakati Echaru momo mwosula Chochi li covered Neye chichambo biomu tuwe yemmere gy'olya n'amasanyalaze g'oyota sente ezo zo tugenda zijjawo naye wali bwaŋŋamba nti ogenda kunfunira omulimu wakomawa omulimu gwo weeguli naye sinafuna budde kututendeka mulimu ki ogwo baguyita laavu ya leero laavu ya leero guba gutya kale guba mukwano ogutegeka bulungi n'oguguza omusajja bagutegeka batya ekyo kyenzirako okukutendeka njigiriza kati sooka ogenda oneete ku ssimu yange Soke tudde ku musomo gwaffe gwe tubaddeko. Kakati, bw'oba oyagala okufuna ssente mu basajja, n'okuba nga weefaako ng'olabika bulungi ng'osikiriza. Ekyo kye kisooka. Ekyokubiri, olina okumanya abasajja bye baagala ne bye bakyagala. Eyokusatu. Olina okuba ng'olina obwongo obutegeera omusajja ky'agenda okukugamba nga tannakikugamba. Ekyokuna. Omusajja bw'aba ng'akukwatidde mu nsobi, olina okuba ng'olina obwongo obusalawo amangu ekyokukola nga tonnamufiirwa. Nga naye tannaba kusalawo kintu kirala kyonna. Ekyokutaano. Komaawo. Nga bingi nnyo kamala okufuna ekitabo ne peeni we nnaabiwandiika kale Hello? Nisha. Njagala bintu byange. Bintu ki byoyogerako? Endaga mutu yange. Ekyemukandi yange ne pasipoti yange. Byambuzeeko. Oteeka okuba nga wabitutte. Hey, nagambye okulaga kala zange entuufu. Kati bwe kuba muzannya ndate. Hey, njagala nkulage nti nza kusinga. Nisha. Wandibadde oyita ebintu Manga. Ekigenda okulaba kutugira kyagala. Sebo Chris. Nga sinaba kuleeta data game number 2. Hello? Hello? Nisha?
So, when you can't be in Gambia, to a young girl, you must. Already, we want to keep them in your mind. We must have to keep them in your mind. First, welcome you to number two. To welcome you to number two. Okay, one is number 10. Nge na biwandika goyogera nja biwandika nomunga tumaliriza. Okay. Eyo kutano. Oyino kubango oyino bwongo. Obujukira nnyo bye walimba abasajja. Nota damu kubali mbati bulimundi gwa kubiri. Eyo mukaga. Oyino kubango olina abasajja banji. Atofuba nokulaba nga bujumu tategeera munne. Kati buli omu abeereyo gy'ali ng'alowooza olina ye yekka. Eky'omusanvu. Omusajja w'abanga alina kyakubuuzizza. Olina okuba ng'omanyi ky'ayagala. Yeyo ansa gy'oba omuddamu. Eky'omunaana. Soko lindeko. Soko okomeko ebyo kansooka empandiika bino kuba ndaba bingi. Nyinza okubyerabira. Kale soko wandiika ebyo. Hey, Chris, yes, hello. Anesti. Oli juda wa? Mbadde mva ku mulimu ngenda waka. Nitega kubuyambi bo mwana. Chichi, waliwo buzibu? We buli ate bunene. Buzibu ki? Ancho wenyini ya tusikane mu ngamba. Okay. Kati tukoze tutya. Kati twa tukola. Tambula nguja ngene wange. Tusikane mu kubo. Okay. Kali katulabagane. Kali. Hello? Manji? Hey, otu se yo? Hey, yo se mine tandise. Mwana ze sigenda sobola kujja. Anti, endaga muntu yange yambuzeko. Ate kyemmanyi basikaali abo. Tibasobola kunzikiza kunja mu yo semina nga sina kiwandiko kyonna kinjogerako. Era kati bwetyo semina bwe njisubiddwa. Ate nga nandiyagadde nnyo okugibeeramu. Kubanga ebadde eyamba nze. Enoma ky'ogenda okukola, ogenda kumbulira byonna binaamusomi. Kale mwana. Kusichi. Indaga muntu yangu, pasipoti yangu, na ATM kadi yangu, byambuzeeko. Na ye, nino umwala girlfriend wangu, gwensubizo kwanga ya abirina. Kati ya obuzibu ki? Anti obuzibu webuli, nabi musabye, ye wakaji musi ya abirina. Okay. Kati ya utukoze tutia? Kati chenja galu nyambe mu. Engeri, honest, mikuwa njia jisinga ba polisi. Kati mbanya galu funio mikuwa nogoma wa polisi. Tugine wono omuwala amutiise ampe ebintu byange. Tikyetaaga kufuna musirikale. Nze kennyini nsobola okwefula omusirikale ne tugenda tumukwata. Honest. Onasobola okweyisa ng'owa poliisi. Kati ayo kizibu ki ekiriwo? Nze nsiiba nabo. Olulimi lwabwe mbutegeera. Okwogera bwogezi wewe. Kaakini, simama, toba mapeesa, bintu ng'ebyo. Byangu. Ngeri ate akuwa bintu byo. Ono omuwala muzibuzibu. Ne bwaba muzibu. Tasobola kusinga ffe basajja babiri bwongo. Tekisoboka.
Okay. Tete soboka. Karicho yarukola. Nitugende hivi. Tete soboka natikuba. Obusitika yewa bagendo kwato omuntu basaba kuya na bino bisawu sawu. So kati atene ekirala. Tusoa kumala kagenda ngate tumanyi watufu wali. Kati gwegendo sokokete olaba watufu wali. Onkubide simu then nzije mukwate. Okay. Kali kangine nchikoleko. Kali kali mu. Not bad. Hello. Mukabaye bazwe. Amina. Akate isigena kusobola leno kujja kuweleza kuchashe. Munange tarade limudwaliro. Bakebende galera busenyiga. Nebanzulam the infections. Bakuye Miriam, the twelve who call me baby. Choka season in our own, and that came to Alice. That Mandas, I won't pay them to Alo Moenda. So, Bolofono, Bunjan, Jabby. Munaga sabozi empereze mulinnya lya Mukama ndi bubi ndoza nawe owulira engeri gye njogera ssenyiga nzita. Mukama akuwe ky'osinga okwagala. Nze gw'osinga okwagala. Ekitegeeza Mukama yakusasula dda. Yakusasula tondaba na kola kati nitera ako kati jibale kunyapa kandi se bwana jibale kose kandi nisha mwali tari naraze ko simala kati no nonya bintu byange bintu ki indaga muntu yange passport yange ne ATM card yange bidimo ye nyumba tuingire mbijem si sobola ko kiriza kuyingira kubange kisoka sikumana. Boina kulinda oli akumanya nisha wakomawo oliokokomewo nawo kimu ebintu byonga waali. Saga ondize ko isamanyi. Yadi nakyo nkisobola. Ebintu ebimu tebyetaaga kukoza isamanyi. Ebintu ebimu byetaaga bwongo. Kati ekyo bwo kitegedde. Tuyingire fembi. Nzijemu ebintu byange olabye engenda otwala. Tusaba kukkiriza kuyingira. Mpozi kyoba okola kubira nisha essimu njogere naye. Wakkiriza. Awo nga tuyingira ng'oggyayo ebintu byo. Kati vaayo. Nyabo, jangu ogulewo. Anti ogambye oyina amaanyi, kati kozesa amaanyi ogulewo. Nyabo, jangu ogulewo otambula butambuzi. What took the word? Nakave we tali yo. Color up. They were to work in Anga to Bamalevi to bed to warm me. They were to Fukira was a bama.
Tebaze bama bibakola bati. Tebaina che bayinzo kola okujja ko kubamu obubami. Eh. Kati honesty. Tukoze tutya. Nana yete wera likirira. Mm. Cho changu nnyo. Gwesigala ngo muketta omufunira okubira kasimunga. Anti kati obuzibwe buli. Nyagina nkubira kasimu ya te present simanyo li kumulimu. Ah. Tutya cho changu. Mm. Kuba nchangu nnaba kubira simu. Mbagambi ndi mulwadde sijja kusobola kubaawo. Kati nsigalenga ni ku standby uomulabira nkubira kasimu nga manzi yanga tumuyola hello wanjo okubide feke dola obando gambaji ah ah ndi mukubo njija kan Jeba yako nisha. Kani, jeba yako si. Ogamba achi fake dollar. Sigamba, mpozi ngwe. Kulete dediru kakongo lido. Lido choba. Ha. Naleso mwalu ukuwa mchalu. Ninja gala mkuwe, msentezo zo manja. Omwalu yomuru nji, oba tulange chalu choke duwa kwa msana. Omwala mulu nji, amali dao. Kati mfunye ndio. Jariye wangi. Kujia kujio mkwa sagamba. Totumia westo kide. Nenda kutoka hiyo. Je bali konyapo? Kali sewe naye je bali kosewe. Kali. Nisha mwali. Ntariwo. Yarazeo. Simanje yaraze. Eh kati wa mugambi kwina gambye jjo. Na mugambi. Ya gambye jjo. Ya ngambye kugambe ntigwe kola kyonne kiri mu busobozi bwo. Naye Nisha yeyitachi. Kali. Ay, mugambe. Nche chite njofu. Techiba chinene. Kali, sebo ngena kumugambe. Wanji baba. Ani ya nonya? Aa baba, oyomvili na muduka koda. Ngeno wala nnyo tasobola nakundaba. Agwe muleka nnonye. Nze jendi wala nnyo kuba nafuna n'omulimu. Bandisa, bansuza, ate n'omwezi we kugwako bansasula. Kati taba nga kisingako okubeera ewoli nviri eyali ampisa ng'omukozi ate nga tampa yadde n'ekikumi. Kati baba gwe ky'oba onkolera. Okubira abeeka obangambire nti ndi bulungi tebeeraliikirira. Kale baba oyo muveeko. Kale. Hello. Yusufu, assalamu alaikum. Hakati mkwano mbade mfunye momu suiba, mama wangu msuta gumulumye, okumusanga n'obutamusanga. Nange bizibu, Allah bwatyo bwageze. Ne mkwano mbade nsaba emitwalo nga asatu ez'okumujjanjaba, kuba bangambye obusagwa buddukira ku speed eri ey'amangu, yeetaaga obujjanjabi obw'amangu mkwano. Nyanziza nyo mkwano, balaka lao fikum, ala akudizeo. Ala akuweja na sweetheart.
Mwe bale kunyamba. Katiteka kwa kati. Alinianziza. Bye. Kulika yo Nisha. Mbadeo. Waliwo mtu yendaze kwa nonga Waliwo gaye yazewe jo. Yakomyeho leero nga kunonya. Nagamba ki? Nza ngambye simanyanga nkugambe mbwe kittenjovu tekiba kinene. Oyo nno muleke, tantegeera bulungi, naye ajja kumanya Nisha nzange. Naye nze ndowooza nti oba okwata ebintu by'obimu ekinakyo kiggwe. Nze sisobola kale, sisobola era sijja. Tewali kimuwa. Pozzi. Ky'oba onkolera kwata essimu eno, ogende wali ku mobile money onzigireko ku sente. Nzigyeko sente mmeka? Kuliko 500, zonna zigyeko. Nate pini code? Eri 2233. Ani? Onafake dola. Yingira. Nzola wa omuntu. Nze kulaba muntu wangaliwa. Bade nawe mutumie ko katuna naye akoma. Njagala mukuba amanda spreading agatuka ku mutima. Naye akimanye mu nsi mulimu abasajja abakuba sabba. Nsoro nagikwasizza gwe amanyi bungi banga. Gwe tofaayo, linda ejje, ogenda laba. Leila, ebintu ebyo biteeke mu kisenge. Tuli ku mulamu. Mukirabe, mangambye. Leila, ono mukwano gwange bamuyita fake dollar. Kuno ku mudugu ye musajja asinga kimpisa n'obukaka. Sasa nisokula basebo. Nanga kusanga. Era desi. Era denya. Naye kimumbe ja kimara jangu otogwa. Nina chenzi chukide. Kankome kukatona. Mumbe jaje bale kunyago. Kale sebo nayo jifale. Mbade njagala kumanya ku linnya lyo. Bampita Leila. Linnya ddungi. Ndo bale kusima. Mpozi ova mu kyalo. Enkuba etonya. Kati bw'ontunuulira bw'oti. Nkufaananira abalimi. Nedda. Wemba sikufaananidde balimi lwaki ombuuza oba ebyenkuba etonya mu kyalo. Mumbe jansanyuwa. Naye kati. Ewa mamuliyo bantu nga bameka. Okola mu kitongole kibala abantu. Nedda, nze neekolera jange era nina ssente zange tewali asobola kunkozesa. Kati woba tokola mu kitongole kibala abantu, ki ekikubuzisa omuwendo gw'abantu bewa? Mbadde njagala kumanya abantu bameka be nsobola okuwa ku ssente zange. Naye oli mukambwe. Siri mukambwe, naye ebibuuzo by'ombuuza bye binyiiza. Buuza ebibuuzo bye nkusuubiramu. Oli awo simanyanga mu maama awonya taata. Kale, osazeewo kati kutulumya. Bano. Baffe. Muli bameka? Ndi omu. Kati abalala bakwogerera ku mutwe nga mmandu. Naye Katonda akulaba, ali kusalira omusango ogw'okulumya banno. Obwedda neebuuza lwaki bakuyita fake dollar, naye nkitegedde. Maalo. Mami, togenda.
Iji? Leila. Chichi, omgenyi ngomulese. Taina magesi. Ata atya. Bweke ndo munguzi. Ato mwalo mkoseji. Mkubi ya Amanda. Nekagatia nekaduka. Tewani kakiliza na ikufuruma. Elangeze zako nekagana nekalika. At least wandi genze na kuu. Ah, Linda. Nze njamu Teresa. Katichiche chidako. Simani. Na hizo to manja. Kusasude. Kale, onsasude. So say yangi wani. Kati wala bagwe nkuyambe no kuyambe ngeri jole mkwano wangi. Kuyambi. Ne singa vade mtu mlala. Buli mtu rava yonga asimula. Buli mtu rava yonga asimula. Nene katibu ngeri jole mkwano wangi. Nkuyambi. Awo gena kunyongera muku kumusala. Kumusala ato wachi. Anti ne mirimu je yonge demu. Tuwate kusasula mirundi josi mulanga toi oba kusasulanga buli mwezi. Tuwate kusasula buli mwezi. Na yego buli kasero yongira mwe mirimu emirala. Buli sawo yongira ko mirimu emirala. Kati ye sawa nawo yongere mu kusende. Bwe nyongira mwe mirimu. No mwezi ne gwe yongira mwe nnaku ntizile nnaku asatu. Nezifuke nnaku asatu mutano. Kale omwezi te gwe yongira nnaku na ye Nae aachi. Oli maso ga bosi wo. Yogere chikuruma. Chi. Anesti. Kakati yechiri wo. Okese bulungi n'omanya nti wali. Jali. Nze kenyini. Mwirabide kuna masa agangi. Nga jali. Echo chirungi. Wakuba. Tuino kuba abagezi. Tuno kufuba okulaba nga tatusinga bwomu. Ekyo kyangu nnyo. Jasibwe kukambuwala nakwekiseddala ng'omusirikale omutuufu. Ekyo kindekere. Eky'obukambwe kindekere. Kuba ŋŋenda kukambuwala naawe ogenda kutuuka ontye. Oyagala okunziruka ng'olabira ddala omusirikale. Ekyo bwekinkolera. Agenda kutya olw'ebintu byange abimpe. Lwakuba n'okubanga opiikinga mangu. Kachenjogero uchibaka maangu nga tanna chifuna, uchibaka maangu nga tanna chifuna. Na uvungu wetu jepu watu gulina. Gehe mintu ya fajabu bitu. Otherwise, gara utu gende. Wanusina wabi niwe si gara utu gende. Na yomai, nzemiri mujia wano jinsu seko. Buliruna kuyongera ko mirimu mirala, buliruna kuyongera ko mirimu mirala. Nzoku jewonya sazeo kanzile ye wabba wangi. Chema zoku laba, obwongo ko bwachitonyo. Bwachitonyo. Chovula angabwa kukako kufumbiro msa jagota ya gara. Ate bwachito buti.
kubanga lyomaze wane wange je wava bakunonya nawe okimanyi nosalawo okiŋŋambe we bati maaso mpa okwate ebintu byoddeyo ewabbaawo kati kwegamba otuuke eri bakukwati obakulemberemu ojje wane ewange bankwate bankuba ekkomera bunawamba omuntu bulijjo kumba njagaliza kkomera kale bulijjo ndowooza ndina mukwano gwange nkukolera buli kimu kumba njagaliza kkomera naye abantu nga temusiima ku bye nkukoledde byonna okulya wano olya migaati buli lunaku amatooga nywanga bw'oyagala amazzi onaaba gookya ogafumbira na ku masannyalaze tokyatawaana bino byangu eby'omukyalo naye gwe muli ebyo byonna byonna bye nkukoledde tobirabyewo osazeewo ekkomera nga lyensaana nedda tekiri bwe kityo just mbadde simanyi nti ebintu bigenda kulanda okutuuka eyo yonna yonna bituuke n'okuyingiramu ekkomera kale ebyokugenda mbisazizzaamu kansigale manyi nze NISHA nze bajja kunzikira ku mazima nze ndifiira ku mazima nze ndifiira ku mazima kye njogera kiba kyekyo okitegeera abantu kuno konna konna tebanjagala lwa mazima era nze nkwankugambe kino mu butuufu wadde osazeewo okusigala naye amazima nze nkwekengedde kale nsazeewo buli kye njogedde kyonna ngenda kukiteeka mu nkola nga we njogedde Hello, baby Joshua. Ngonchaye nyo. Mazima ddala omuntu gw'oyagala n'omala wiiki nnamba nga tomukubirako wadde ne ka meseji. Obadde safari. Nsonyiwa mukwano okusookezamu ebyo ebigambo ebibi. Kubadde mukwano. Manyi nkwagala nnyo. Kati wakomyewo. Kulikayo. Manyi mukwano nafunyeemu ekizibu. Taata wange ne neighbor babadde baludde ebbanga nga balina ettaka lye bakaayanira. Kati neighbor yaloze taata wange ettalo. Yamuloze ettalo mu kamwa. Obulago bwonna bwonna buzimbye. Takyasobola kwogera. Abeera awo ng'ayasamye bwasami. Tewali kigambo kyasobola fulumya. Obulago bwonna bwonna buzimbye weebuti. Bamututteko ew'omusawo naye yabatumye akawundo k'amalibu ekyokubiri n'abatuma emmese ensajja nga ya kisunsu ekyokusatu n'abatuma enfudu embeerera ekyokuna n'abatuma omusoto omumyufu nga tegulimu wadde n'akabala wadde n'akamu nga tegunnabatandika na kuwunya kkalalume babinoonyeza ne bibabula naye omusawo yabagambye
yabagambye bamuwe miliyoni emu mu emitwalo abiri asobole okubibanoonyeza. Naye Joshua mukwano si taata omanyi gwe kaweka gwe nninawo omubwati gwasobola okunyamba mu kino ekizibu hani. Mbadde nkusaba bambi onyambe, taata wange ali bubi nnyo, mbadde nkusaba ompeerezeeku ku ezo ssente asobole ofuna obujjanjabi. Nedda Joshua, olwokusatu luli wala, taata wange ayinza obutatuuka. Olwokusatu luyinza obutatuuka mukwano. Kale wakiri weereza ku mmande. Kale mukwano neyanziza nnyo bambi. Olaba kati ekyo wokinkolera omanyi kye ngenda okukolera hani, nzirako okuzaalira balongo nerya Joshua ndekera oli kuyita nga bakuyita kati Saalongo. Kale kankulinde baby ku mmande. I love you. Honest, ennyumba ogirabye. Kazi kye nsaba, genda yo ze nsigale wano. Tekijja kukola bwe kiti. Tulina kugenda aba babiri. Ate n'ekirala, tulina okusigala ku mulamwa. Tetulina kuva ku mulamwa. Ate mulamwa gutya? Bwangu. Tulina okubeera abangu. Kati Honest, oli mutombuzabuza naawe. Obwangu butya? Sibitegedde. Tero Chris naawe. Saagala atoye we mamaze. Tugwata anyway tokimanyi. Katika nti kugambe police gwe begenze mu operation ekintu kyesinga okukozesa bwe bwangu preciseness ino kubeera precise mu buli kyekola kubuuza ekibuuzo bwongangala ngekuteeka ku mpingu ekubuuzo bo kyatamatama ngekuteeka ku mpingu. So naffe tulina okwefula nti tuli ba police kwe bwetuma omukisa okwerowooza bw'ati agenda kukola ki ajja kutugwamu nyinza okutugwamu nti oba olyawo tumufera abuuke ne pulaani agende naye naye tuba twagala okuzza ebintu. Tunokubeera aba. Ekyo kitegedde. Bwe bwa bwongo ate nze kyesinga n'okwagala. Kati tugende. Ani? Uganda Police. Jegwe Nisha? Yenze. Nze Honest, Officer of Police. Kuvivide ku police post ye mudugu tukwetaga ku police muneetaga nakozeeki buli kyeweetaaga okumanya ojja kibuliza ku police post seetaaga kumanya Honest tukoze tutya tuyingire tusakuma kumutisa kuba kugwa kubira kijja tuviramu obuzibu tuyingire. Young lady, don't try to do anything stupid that will force us to treat you like a thief. Gwesewo, do not intimidate me. I'm that kind of a girl who is ready to fight for her rights. So now you claim to be a fighter? Yes. Nisha, whatever you claim yourself to be, I need my documents. If you don't, we are taking behind bars. Do whatever you feel like, but I'm going nowhere. Chris, Wanji, empingunze David Day. Kikatigenda ugambo pio. Mwansi wa mtu mwemba dene tude mhutoka. Chelika wanzidese. Kakagala tu manira mwanezi yangu. Kanzidete. Afandi. What? Mali naka business kinja gala tukole. So, bila mgezi. Business. Just a minute.
teramu ne namba yo